Kati gwe gwe Naye waliwo kyenjagala okumanya, maama wange nga tomwogerako, maama wange yalaga. Suubi, ebya maama wo olugendo luwanvu. Ate kakati Zadoki abuusa empusi. Mukama Katonda. Tekisoboka, toyinza kusirika busirisi. Sirina kye naategedde ku nsonga ezo zonna. Nze ŋŋenze. Eh, kulikayo ovuddeyo. Ah! Ntambulidde bwereere ng'olabye kibi nnyo. Kaakati omanye engeri gye mwali muŋŋambye eh, ettabi lino libasumbuwa, ensonga lwaki mbadde njagala dijjako tusigazeeko gano. Eh, nina ensonga njagala okukugamba okuva obudde bw'ekiro. Mukadde wange Ngwatulireko wano ndowooza. Ugambye. Okooye. Okooye. Nkulabira ddala ng'okooye. Kulikirayo ddala. Mudde munnange naye nange era nkooye. Mukyala. Wangi ssebo. Kakati ensonga y'ekiro njagala gikkaatiriza enagambyeko. Nga neeyanziza ssebo. Mu mbeera eriwo yonna. Ondaba njagala kulwanyisa kiifu hmm? Okusinziira engeri gyatuyisizaamu mu zone 9 ate nga nange ndaba nina obusobozi obusobola okufuuka kiifu. Njagala ntandika okukunga abantu ate naawe onyambeko tukunge abantu. Omwana waffe tannadda, abantu babulira ku kyalo. Jjajja Kikongo afuuse ekizibu, nina ability esobola okumuggyako aye ne tukola ekiyinza okuddako. Mwami, ensonga yo ngiwulidde, naye bukyanga nkufumbirwa sikujeemerangako kintu kyonna, naye omulundi guno gwokka ekyo sikikkiriza. Nange njagala kubeerako mu kakiifu, naye ensonga eyo bannange. Kyala nkunyonyola kino, nze chairman w'ekyalo, oli chief, tegeeza obusobozi mbulina. Kati ate gwe olwo bw'otambeere ku mabega ani anatandikira kwani? Kankuwa ekyokulabirako, aba omwana waffe akyali mu ttaka tannadda, owulira essaawa zino yadde yabidde nebenze namujjukizi, yajjukidde nabujukizi mbunno mbunno omwana mbunno muganda we naye akyali natomanya ye yennyini natamanya muganda we mbunno yamanya bumanya luvannyuma mbunno muganda we naye yamirwa ettaka yatemebwako omutwe yakimanya luvannyuma, okimanyi kyali takimanyi nabeera ne muganda we oba watasobodde kwagala famire ye. Kati ffe banayagala ennyo nnyo ku kyalo. Mwami nkubuulire, nze ku kye nalabako wano ku zooni 9 gwe wali tokyategeera, baakufuula wano embuzi. Mbadde saagala kudda mu maziga ga mulundi gwaku gwakusatu. Nze mbadde nkusaba obutaleeta mpalana ku zooni 9. Kiifu Twandimwesonyiye. Wabula mukyala Wangi. Nkwise kutegeezaako. Mu mbeera eyo omanyi kye nyinza okuzzaako? Nze ngenda kubiisana ne chief. Ekyo kye nsazeewo. Mwami. Nsazeewo ekyo. Baana mmwe, mukimanyi mbu taata ayagala kunfumbiza. Suubi baagala kufumbiza. Taata ayagala kunfumbiza mwana gwe nze sibitegeera na bitegeera. Bannaye nedda. Obufumbo bwa kati Suubi mwana gwe si bwangu. Abasajja abo b'olaba si bangu. Ye omusajja gwe yakufunidde omumanyi? N'omusajja simumanyi ate nze mbadde nkyagala beera ne taata ewaka. Mbu yanfunidde omwami munaye nze sibitegeera binnemye n'okutegeera. Nnaku zino tebakyafumbiza muntu. Omuntu olina okwenoonyeza omuntu gw'owulira gw'oyagala okusinziira ku ntobo y'omutima gwo ate ng'omwewulira. Amaka gammwe ne gatambula bulungi. N'ebyo Lema ebyokufunira towabya oli atandika munno. okwevuma gundi Lema towabya eyansindiikiriza kino. munno. Ssuubi oyo takuwabya. Lema towabya munno. Gwe Saala ky'oyogerako tokimanyi. Nze nali nnyingiddeko mu bufumbo mbumanyi. Abasajja si bangu. Omusajja asooka wano n'akutijjisa. N'olumala nnyabo. Ng'ateeka eri ebbali. Nange Lema towabya munno. Ssuubi oyo akuwabya. Sikuwabya Saala. Leka mbuze, chifu nga w'omumanyi asobola okufunira muwala we ekintu nga kibi. Asobola okufunira ekintu nga kibi chifu nga w'omulaba. Kati ye taata anaamanya atya mbu ono era mulungi era mubi? Kati nga taata we oyo w'omulabye asobola okufunira omuntu nga mukyamu oba nga mubi oba nga muyaaye? Nedda. Saala, mulimu abazadde ba kati ng'ayagala muntu wa ssente. Ekyo oba obadde tonnakirabako mu nsi muno. Muno mu zooni 9 nali nkirabyeko oli nga yajja ng'ayagala muwala w'omugagga. Omugagga ng'ayagala wa ssente ne wajja n'ow'omwavu. N'omugagga yasalawo na wa ssente kyokka oli amwagalako bwagazi alina n'ebirwadde bye. Omwavu yali mulamu naye ate omugagga nga wa birwadde bye. Wabula ye muzeeyi yasalawo okugenda n'oli alina ssente. Towabya munno Lema. Naye nze banamuwala bano bangambako bugaye nti Saala tukufunidde omusajja wuuyo. Nze sisibamu wadde naaka. Ebyo Nze gwe ngende- by'oyagala. Banamwe nga njagala omwana nze njagala bampiteko mumami. Bwe teyagala kuyiteko mumami. Ate nange njagala nnyo ba baby. Nze nga njagala omwana. Okuzaala si kubi. Ozaala naye omusajja kasita ozaala omwana asooka owookubiri. Olwo omanya ofuuse scrap ng'alabayo balala. Twala eri naawe. Oba oweddemu. Bane Lema. Lema towabya munno. Kati awo okusalawo kuli eri ssuubi. Munnaye nze olaba ebyokufumbirwa mbadde sibyagala naye munnaye ate taata bw'ayogera oddamu kifu ng'omumanyi. Kati onoobeera ne taata wo paka ddi? Ogenda beerawo ne taata wo paka paka paka. Era ngenda genda nfumbirwa ate nnyina ekyokukola oba yasazeewo yasazeewo sirina kyakukola. Ngenda genda ye by the way byo tubiveeko ebyokufumba nga mubadde mubuze. Ssuubi gwe obadde obeera waffe Nze tubeeramu mbaddeyo. muno mu zone 9. Yinza okimanye ewaka nvaawo kiifu. Obeera muli mu bikomera kumira muli nga mbwa. Kiifu ne muwala wo obeera waka buli kaseera ayagala abeera akulabako awo bw'ati. Banamwe yalinga ssenga. Ssenga oba wakakola kino Saala bannange. Chifu, chifu, chifu. Chifu. Tata. Chifu. Yoga yoga. Mukama Katonda. Musajja wange Zadoki. Wangi ssebo. Yoga yoga. Ekifu nsanyuse nnyo okulaba. Omusajja omukozi. Laba emirimu gino gyonna gy'obadde okola wantunuulira. Ku zoni 9 neesiga ggwe. Ekifu. Jjajja Kikonge kye yali ankoze naye sikimanyi na kukimanyi. Kifu. Nkubuulire taata. Neeyanziza nnyo okulaba ng'ojja ozze mu kitundu kyange. Olw'ensonga nayisibwa bubi nnyo. Omusajja oyo muntu mubi nnyo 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 ku bye yankola. Era mbadde ndi mu ntegeka ya kujja gy'oli taata, naye mbadde ndi wano. Mukama anyambye ozze. Naye neeyanzizza nnyo nnyo kiifu, neeyanzeege. Byonna byonna bye wankolera byonna nabiraba. Wakyaliwo n'ensonga endala. Ye kiifu. Bwe bajja okulipootinga baŋŋamba waliwo eyabulidde mu ttaka. Omulala bamutemyeko omutwe. Kugambye. Oyo nno mulongo wange. Byonna yabiŋŋamba omukyala. Era nasiima, kiifu nasiima nnyo. Naye kiifu nze ndi mwetegefu. Mmanyi nti wooli nange wendi ku kitundu kyo kiifu. Tujja kukola kyonna ekisoboka okulaba ng'omusajja oyo tumusiguukulula. Gyebaleko ssebo. Ayi nyawo nawe gyebaleko nyawo. Kale ssebo. Ssebo mbadde nina kye nsaba okukubuuzaako katono. Ssebo, nsaba kundagirirako ekyalo kye bayita zone 9 ssebo. Zone 9? Yes ssebo. Akalo koliko kennyini kano eno zone 9 k'otuuse. Oh, bannange. Ssebo mbadde nina kye nsaba okukubuuzaamu katono. Kuno kuliko ku nnyumba ez'okupangisa. Nyumba z'okupangisa? Oyagala nnyumba ya pangisa oba oyagala ppooti ya ggula oba oyagala ttaka lya ggula? Ssebo njagala nnyumba ya pangisa. Ennyumba z'okupangisa weeziri. Naye sooka otulyeko wano. Kale ssebo neeyanzizza. Akati nnyabo kiriwo. Ye ssebo. Nti enju ze tulina tupangisa mwaka mulamba. Omwaka nga mungi ssebo. Ninamu emyezi 3 ssebo. Sasulwa mwaka mpozzi nga nza kuteeddeyo akabega. Ewa landiroodi Ntera yakabega ssebo nina emyezi 3. Akati ekiriwo kye nti ssente ogenda kuzimpa. Ngende wa landiroodi. Akole risiiti. Nze nja kuteerayo akabega. Kole ki? Nkuleete risiiti ogenda oyingire mu nju. Kale ssebo. Ssente ezo zimpe. Neeyanzizza ssebo. Ssebo giri emyezi 3. Myezi 3? Ye ssebo. Kale. Kale ssebo nkwate ku mawulire wano nkomewo. Kale ssebo. Kaakati ekindeese wano. Ye chief. Ensonga esooka nzize ku nsonga yo. Ey'okubiri ya muwala wange. Ensonga esooka. Omusajja ono tulina okutuula wansi ng'abasajja abakulu. Chief oyogedde ensonga. Tukole tudizayininge tulabe ekiddako. Tetusobola kutuula butuuzi tutunule nga Kikonge atujooga ku zone 9. Tekisoboka. Ekyo kituufu nnyo. Gwe tunuulira embeera eyo ng'alese mu bantu mu maziga. Zone 9 yonna eri mu biwoobe. Kati olwo chief nja kuba nina kye mbakoledde. Olaba chief. Ebyo byonna byonna nga situnnaba wamu n'omuwala wange. Kuba kati ebyo byonna bikyali awo. Yali muwala wo? Muwala wange. Muwala wange. Kakati omuwala kati yabulayo. Bwe tunaamaliriza ensonga eyo chief, tutereeze ekyalo, si ye musawo yekka aliyo. Ekyo nja kusiiba nga chief ssebo nkikwanjulira, si ye musawo yekka. Y'ensonga lwaki nalwana nnyo okomewo. Amiina chief. Neeyanza chief, neeyanzeege. Amawulire amalala ge nnina Ne chief. ga muwala wange. Omuwala twatudde ne tukkiriziganya. Omanyi kati zone 9 Abaana tulina kukkiriziganya era omwana bw'oba omuzadde ate si ggwe aba asembayo okusalawo. Mutuule mukkiriziganye ku nsonga eba ezze. Omuwala akuze ngenda mugaba era mbadde empisa ezo nina yonna naye gwe nga nina okujja mu butongole. Simanyi oba Masaba yakutuusizzaako amawulire. Ssebo gonna amawulire ngalina mu bujjuvu. Ngenda kuteekawo akazannyo. Obuzannyo bujja kuba nga munaana. Abuwangula era ssebo nkuyise nga jjaaji. Nsonga eno. Simanyi naawe obadde wandibaddemu akaagala okwesimbawo. Nyinza okuja. Chifu, chifu, chifu leka. Banaye, omukyala tumumanyi oyo. Yangambe n'okuzirika yazirika. Yakola atya nga agenda okukomawo amasanyu ge nalaba gokka. Ndeka chifu. Sikutya buti. Jangu otuule. Kati ku boodi kw'oli ogenda kubaawo nga jjaaji. Tulina okutuula abasajja abakulu tulabe abavubuka bano emizannyo gye bazannya. Omuwala muweeyo atandike obuvunaanyizibwa. N'omuvubuka anaatwala muwala waffe ateekeddwa okuba nga wamubava ase sikumala gamutwala butwazi atyo, wabula alina kumala kusitwagolinga, alina kulwanagana, kulwana n'amaanyi. Kitegeeza ow'amaanyi yajja okukola ki? Weewaawo chifu. Kaakati nkulabyeko. Chifu. Nkyetooloola. Amiina nnyo. Ndabe ku bantu ba zone 9. Butereevu. Obuvunaanyizibwa bwe butyo bwe buli. Kibi nnyo okuwa obuvunaanyizibwa okulembera abantu ate n'odda mu kubafuga. Eyo nno nsonga nkulu. Obufuzi n'obukulembeze byanjawulo. Ebintu ebyo byanjawulo. Kyama kye chifu kulembera. Yensonga lwaki ondaba nina okutula mu bulamu nfune amawulire wano nawali kale. Chifu. Obudde bundese. Kale chifu. Taata, tulabagane ssebo. Bw'obale kujja kundabako chifu. Munnange. Ssebo. Mbadde sobola butajja. Kituufu nnyo. Neyanziza neyanziza munnaawe kundabako chifu. Kama Katonda. Watuuse dda. Tusanyusa okukulaba. Bw'ompa amata nnywe. Ondeese mu bwalo simanya bwawa n'engatto yange ekutukidde yiiri. Nze zikutuse ne nzikasuka kubanga ondeeta ewantu gye simanyi byonna bisika otyo kiki? Kiki? Bannange, nkuyise bya bulungi tusobole okwogera maama w'abaana. Kiki ky'obadde? Ozze tukweyukana. Toddamu kigambo ky'oyogedde. Toyogera. Ompisa eki? Ompisa eki? Maama w'abaana. Toddangamu oba bujjajjabo oba buzzukulu oba bisambu oba bujjajja bwa bujjajjabo bwe bukikugambye nti nno mpita maama w'abaana. Ekyo tokiddangamu. Kikomye okuva kati. Toddangamu okukimpita Ssedduvutu ggwe omukwasi w'abakazi Nakinku. Omukwasi omuleepinzi n'olwekitunda bwe kitunula ng'emboga ensaleko wabbali kisiriwala. Kiki? Sikyakwata nze ndi chifu mulamba. Toyogera wakakifuza Ronald. Obwa chifu yo buyamba ggwe. Yogera ekikumpisizza ntambule nzire gye mbeera. Kaakati munnange omwana eggulo twabaddemu awo nga tuteesa. Mugamba munnange okuza ofumbirwe. Omwana teyansimbye kibuuzo. Ggwe ndi bulungi. Maama w'abaana nkusaba tuteese. Toddamu. Toddamu n'oseerera olulimi yadde mukaama. Toddamu ne wabaawo ekikunyonyoogera oba mizimu gya kika kyammwe oba bajjajja babajjajja babajjajjaabo n'ompita maama w'abaana bo. Tereza. Tereza by'oyogera. Olumu olinfunamu obuzibu ggwe. Kibulire kugejjuuka. Gamba omwana oli gwe nakukwata n'enkuleepinga n'omuzaala nga toyagala agambye. Gwe n'ekyo ekyonziira kyo mwekuŋŋanye mwesibesibe oba omwawasa munne ndaba oli mukwasi naye mukwate. Wanoonya tanoonya kigambo maama naye mukwate nga nze bwe wankwata. Nze gw'olaba singa kati nnyinza okuba ndi mu Amerika. Nga gye nafumbirwa abantu bali eri bafumbirwa bazungu. Nze singa tewankwata gwe singa omanyi gye ndi. Ne kitunulira ng'emboga ensaleko ewabbali. Ebyo byonna kati sikyakwata. Nze ndi musajja wavunaanyizibwa gw'ovumaavuma bw'otyo. Obuvunaanyizibwa buya kano akalo kamwe kayamba ggwe obuvunaanyizibwa bwo bw'oba oli wavunaanyizibwa lwaki ontumiza mu makubo? Lwaki ontumiza mu makubo? Lwaki ontuliza Njagala amakubo? tuteese mpolampola tusobole okukkaanya ku eno ensonga, ate ozze okaayuukana, obusungu oli bukomyawa. Gwe chief. Emyaka 20 okyalina ekintu kyekimu ekyo. Simanya Kati chief. gwe ndaba bulabi nga kkooti esobola okukusalira gwa kufa. Loni ogambye ki? Ronald, ebyo byova ku bantu by'oyimba muno chief. Ronald, ongambye bagenda kunsalira gwa kufa. Ongambye bagenda kunsalira. Balema okusalira gwe kiwuta gwe kisiraani gwe.